Zeba so Emmanuel mujye baliko nsubira muri bulungi nyo bulambu gamba chi mwe balaje mukola mbabuzako okubatumirako nokubebazaje mukwasaganya omukuru Bobi Wine His Excellency avuddeyo navumirira nnyo ekikolwa kya police okwata Lutamaguzi ne bamusindika mu nkomyo. Lutamaguzi jukira bamugalide mu nkomyo alekasanga ti agenda kumunoza wiki nga namba vyo nga 3 ulajyo kuda mu koti anyonyole bulungi koti kiki yali ategeeza mu kuba enkuŋŋaanizo. Awo ne bamukwatira satize wabwe wakasanke nakaseke gye bamulihira eyo. Ebyamukwasa byali ki kumenya guidelines za mujita mutya za COVID-19 polisi nemulya nemutabukira nnyonnyo nga bw'okiwulira. Bobi Wine agambye nti kimalamu amaanyi era kyewuunyisa okubanga gavumenti eno yeri mu kuwagira eri mu kukwata abantu nga Lutamaguzi naye ng'abantu baayo abali mu gavumenti wakati nadala ba NRA ba ministers n'ababaka ne ba aspirants bakyagenda maaso n'okuba enkuŋŋaana. Onakulwa ejo nga bakutte Lutamaguzi leero waliwo okubayita bitangaalo ennyo ly'okubigera bidde naye naye ali kali kamyufu ka NRA mu mukulu oyo nga akuŋŋaanyiza abantu abasukka 5 mu kifo kimu bali mu kisaawe baleekaana okitegera mu mbeera ya COVID gye tulimu. So Bobi Wine agambye mu ntuufu kino kintu kiri very unfair tekiri kiri alina akatono okubanga bonna mu ggwanga mulimu ebyana n'abaana bo bagaanibwa okukola ebintu ebifaananyizaako nga bino okunoonya obwagizi n'ebirala kyokka ng'ate by incumbent oba bali mu government bali mu kugezaako okubanga ate bakola amajaani oba okitegeera. So kintu kinyiza nnyo Bobi Wine n'agamba mutuufu gavumenti eno luliba olwo erigenda keyagale keegaane ejja kugenda keyagale keegaane. So that is Bobi Wine bwatyo bw'agambye akivumiridde nnyo ekyokubanga oli bamukutte ate nga baabwe tebanna bakwata. Tujjukira bulungi nnyo Kateeshi Ombwa oba komite Kateeshi saako ne Anite era nabo bakola enkuŋŋaana ne bwe bavunaanako buvunaanyi katono polisi n'egamba nti ebeerawo order from above ezibatumibwa oba okitegeera. Naye ono omukulu Lutamaguzi yo lwakikoze bamuliridde bamufu n'empale tezirinnya wansi ne waggulu. So bamukutte ejjeeko eryenzibwa ennyo ogenda okumaliza ng'omusajja bamutaddeyo. So that is the case. Anyway, politics watu watambula kabusabe ate embeera eno electoral commission enejogerako ate ebintu bitambule nga biri kirya. Nze wasoma nyo wabali nyo kubanga mutugoberera.